It is the final channel, Be In The Know. Lydia Jasmine, Neguru Nedi, abantu batavukide, basinze kutavukira Lydia Jasmine. Neba gamba na ye Jasmine, buli anavayo. Ono votio mwana tu, Jasmine no banai. Wobera yo muyimbi gwenja kala mu Uganda. Lydia Jasmine, yagala Lydia Jasmine. Na yeke njina lai katachimanyi. Jagala nyo Lydia Jasmine, che yanko lila monsi wanu. Tiwali uwe yaliachi nkole de. Jasmine, neyanzi za nyo, neyanzi ge. Gowe ka, eyaka nkole de chintu wano monsi. Paka kati nkwe waza, kwe waza. Ne waza Jasmine yankole de chintu wanae. Sega mchimanya, mjana mwekupe chirao. Jasmine nkunonya. Mujia kumpa na mwe chirabo. Na ye, evyo nanga bili yao. Jasmine ainolu yimbo lupia Neguru Nedi. Olu yimba balu ita feeling. Mugede ku YouTube ye mululabi. Na yali nechifana nyiche ye kubiza. Ayayayayay. Bavo mye Jasmine. Woe, gundi ye Kampala. Woe, chitone cha Uganda. Woe. Buliomu. Nebata andika wo kumenya. Fiki, eragwe. Kenzo, eragwe. Ane ono. Manya sigira. Daddy Andre, eragwe. Jasmine chichi chozunza. Ono votia. Konza te chichi. Echunga chifana ni sinateke iranti luyimba. Oli atu waka wa luyimba. Na ye kale, postia jebaba demu. Nyema gamba neda. Sura kuyimba luyimba lwa alavu. Na yomu ntuto inza mwega alambotio. Mbrua kuboko la chifana ni cha alavu. Kutunda luyimba. Neda. Atira ni wagamba, waluyimba terunyuma. Chombo dupo, wagambi waluyimba. Jasmine, waluyimba terunyuma. Teri kolabo, yoko zene nyuma. Okujake ya dade andure yoka. Abantu wako gambi, enzegeri joli mkwano kwa angine nsalao ningamba kakugambi. Hii, ningamba nze kakugambi. Nchimanyo ulabada faino chani. Mbwa, waluyimba lwa feeling yora gulunedi. Gulundedi mwe walire dala. Tonda mungu yuko misa mifana nyevyo. Bagamba. Toli nanya kambe kocha mzigo. Jasmine oli mzigo. O mzigo gwa Uganda. O mzigo gwani. Radianti. O mzigo gwe njini buliomu gwa tunia. Lagamba njagala kulia ku mzigo. O diraka amba kocha kakava msigiri. Kanote kavana msigiri. Akambe ka gulundedi. Karabika kavana mugeyena. Bagamba yesingo omuliro gwokya mu nsi. Mwodira akamba akokya nga akagulu nedi. Mwokateke ku muzigo gwa Jasmine. Kajja gusanusa. Fiki bali bakkiriza ne bakale bali ka fiki. Kana katoka buligita. Kabuligita just. Era olaba fiki bya ima buligita. Mwakola oluyimba ne fiki. Abantu ne basoka agamba. Nokunama kunama muko. Mu swimming costume atengo oli kukalina waggulu. Nebe unya ne baka. Jasmine akola atyo promoting ebintu bye. Kade chifana nchino. Angamba, zanero chali wa mungambe. Kolo imba tuwa luli tena hete du nyumba. Mwaka loku mfumia. Mwaka loku neto nzanga ibura. Jasmine sebo nga yakutavu kidagamba. Wetonde. Aizuru wetonde. Sebo Jasmine yetonde sa ibura. Na mkomesa neku TV. Na ye ibura ya funa Jasmine ndo za bobe sa kumili mwogo ngo funo mnele. We sangaye mbaku da faino chano. Bangenda kwa ligezira. Ate mniba mungamba chinga ndi kwa ligezira. Hii, nza ligezira yetu vye nsingira. Kwa gambe uliimba lwa feelingi, Lubi. Okozo uliimba lwa feelingi, Lubi. Ate nisikolu nore wakola nani ono molenzi ono wa shira gashumba. Ono naka. Oyo, Ricky man. At least Ricky man. Oluyimba lwe lwalikolo lonjiko. Naye olwali Guru Nedi yakuyimbisiza kadongo kamu gomanyidde kuyimba ebibya endi ebinyirira. Mu butuufu bagambye senga kisoboka kolabe eyo jijeyo. Jijeyo. Mu butuufu oluyimba olwo ngenda lunonya. Mwenda mugende ku YouTube channel ya Lydia Jasmine. Muwulire ddala oluyimba lunyuma oba terunyuma. Bwe luba lunyuma okomewo wano ku page. Ombe comment ndi dalo luyimba lunyuma. Weruba dalo lunyuma erodo ano ku page
ongambe ndi oluyimbo olwo terunyuma nga bwe nonya Jasmine yennyonnyoleko ekimu ekubisanga ebifaananyi n'obuvubuka obuto ng'ate akimanyiye muzigo gwa Kampala kiki Jasmine nze kale si lwakuba nti nno abantu bangambye ku kifaananyi naye senga gulu nedi we yabadde ze yabaddewo netukuza ekifaananyi ekinyuma Karoli gamba zanero we yogeza kisajja gwe musabo gwe odawo mu kifo gulu nedi we yabadde mukube ekifaananyi ekinyuma atezolowooza nandibadde ntunudde nga gulu nedi nandibadde ntunudde mu maaso ga kamera sabo gulu nedi yagikubye mugongo ng'alina kyakubye amaaso Gulu Ned obadde wagwa naye olina engeri gy'okomyewo komeddewo mwana wa bendi naye muyimbe nyimbe ezinyuma kati nga luno olwange lw'eŋŋendo otteeka kulunyuma naye munnaye ensi terwagala nemeewuunya nenyimba oluyimba olunyuma weeru nemwogera ku lw'oli olwange ne mululeka ne mulwesonyiwa mbakolere ki bannaye mwagala nyimbe nga ndi ntya gamba leka olwaleero gamba olire ge mbadde nago olwaleero sijja kusukkawo wano. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Pretty. Sexy. Zanello. Best. One original we gonna say. Uno mulembe kokonyo. Wate kere se foyo. Kanyewa yakukalia kama sukote kadia kunkwada nisite bona tenga ndisha kunja kukwamura ogendo bidomu yaye chewe pikiro chimanyi mama mudinka tata musumali zembera mukongo senga yo munyarwanda na yate bansaze jembalu kuno mulembe kokonyo watekele se foyo mulwa tunula kokonyo ega nabiesa zobuwero kokonya tabye kuno mulembe kokonyo Nasigala kulisa maso ni mukilabu na yate ningali kupichi abana besa zobuwelo walero haha bano bayise bute sikuta donta bad people tobatyamba kuba mafiga batye sikuta donta bad people tobatya
is a yak sing a linya. Bend over, girl. Bend over, girl. Bend over, girl. Cocoño, pero a nadie se asomó, pero Cocoño.